Okay, Uganda lifestyle mkutu kwetu sinzile kumanga tu kubelezeganya. Mwebo lukumanga msa supportinga family ya feni nene. Ambagala nyo mikono jange. Muliba amanyi dela kule shi mungkolela. Kakati, walu wono comedian wa mwego mwagale nyo. Ugandan international comedian. That is Annika Nsime. Ndoze tuge na kufratante ya comedy. Internationally, tetuina o product singer Annika Nsime kubela ya akabi. Mpozi Salvador ya gobele da. Bwenda bangao. Omchalo no. Wa amanyi komedi wa mzanya international ne interview fumbo sibirunji jali omchalo no buchaba ukana no musajja guyala yagala gobeta Gerard ojok mubiri 17 tavanga yo nnyo kuogera nsonga za batabulana na mukuru ono wabula finally avudo na bakubya nyonyola kubyaliwo omchalo natugambye nti ngo muwala yenna abane chiroto ekyo kusoma bosomo tikirwe botikirwe ofuno omulimu bofuno omulimu ofumbirwe okakane chechale chiroto che agamati byona yabifuna yasoma yafuna omulimu yatikiro nafuka wakabi bwato nafuna no musajja na agenda afumbirwe bwafumbirwa tebyamutambuli abulunje myaka naji yamalayo kitegeza afumbira 2013 by 2017 nabangano byeyo tebyagenda abulunje ezimu kusonga zayogeddeko era hagamo kabazunki bakoyisa kebaita infidelity kagamo kano kategeza omwagalwa omu okubanga ta respecting amune ngateka mune bikola byobwenzi okyali atufunde natugamba nti ekyamuno bya mu makago omukulu oyo yeye mbera infidelity yokubanga omusajja oli ojok Gerard yaita mu respecting atamusa mu kitibwa at the same time na confessing na agamba yenga and can see me aizo kuba by then ya lirwede kugenda mbufumo tia upapira okusala owe akwejusa nti osanga singati agenda mbufumo tia tusokwe bina bina wabulo tuvanyuma okubanga yanobe omukulu ono tekyamugana kufuna olulenzi lulala oluvannyuma lw'emyezi 11 nga baawukanye yalabibwako nga pepe yano omuvubuka omuyimbi gwe bayita Skylanta era nga enaku zino lulabika ya musogola mpolampola okubanga akwasaganya ebyo bigenda maaso eri obulamu bwe that is for you ne comedian omwego mwagala ennyo omukyala Annika Nsime kaso kyatukolera kyetumujjukirako ennaku zino china wa inawo project gye bayita East Africa's Got Talent ndoza nga yakikopya erimba America ekyabamerika kyebayita America has got talent yakireese wano mu East Africa era nga mbakubiriza abali mu East Africa mugendeeyo muleke ti mwolesa ebitone byammwe ya that is for you Uganda lifestyle good charlie wasa Emmanuel wendi okubanga mbatuusaako byemwetako kubanga mumanya.